Sseggane lya lutabaalo Abaganda baagereesa nti lye litiisa nkerere. Atenderezebwe Ssewannaku Nnamugereka Ddunda oyo omulalamirwa w'ebimera n'ebitonde ebiyiwa ensanke ku ddimwa era apaapaaliza ennyonyi mu bbanga ne zikeera okukungula bye zitaakeera kusiga. Bassebo ne bannyabo nabagamba nti kyajja kusaanya bw'atyo yeerabira oluguzi kyokka ate era gaabasaanya ndaba amayengo g'ennyanja saasobola kudduukirira. Nze Kanoonya Juma Omulangira ow'e Bukerekere nate tuli nkwatanyekwatanye kalambi na bbira era omwaka 2024 tugutandise era ggwe wenna ali awo njagala okukutegeeza nti tugenda kisimba kiroke emboozi egwire ddala amakerenda kubanga bagamba nti yaffe teyagwa makerenda nga n'obugenyi bwali bwa kibanduko. Abassebo ne bannyabo, omuti guno gwendi mu kubalaga muti gwa dda nnyo, si gwa jjo ly'abalamu era gwe wenna anaawagira akanyomero kaffe kano e, ekyokuyiga ky'olunaku oyita kasalaba 256 751 47 69 namba eri ku WhatsApp ate naawe anadduukirira ereeta mannya ga Kanoonya Juma okwagira akanyomero kano oba oyinza okuyita kasalaba 256 788 461 228. Omuti guno gwaliwo ku mulembe gwa Kabaka Nakibinge. Buganda ebintu byayo byonna ebisudde era Buganda tekyafiira ddala ku bintu byayo. Omuti guno ekyafayo kigamba nti Kabaka Nakibinge bwe yali agenda e Zzinga yawummulirako ko ku muti guno era n'asuulako n'emmuli ze n'azireka awo. Naye Kabaka Nakibinge bw'amala okusuula emmuli ze naddala ku muti guno batugamba nti yasitama. Kati bw'asitama abaali bamuliraanye ne balaba obwereere bwe. Bwe bamala okulaba obwereere bwe, Kabaka oluvannyuma n'akebuka nti abadde asitamye era waliwo abalabye obwereere bwe. Yabuuza omu ku omu ng'ababuuza nti, Olabye, olina ky'olabye? Ng'addamu nti, Ye, mukama wange Ssaabasajja Kabaka, nnina kye ndabye, era ndabye obwereere bwo. N'abuuza n'omulala ng'amugamba nti, Olina ky'olabye? Era nga n'omulala amuddamu amuga, Ye, mukama wange Ssaabasajja Kabaka, nnina kye ndabye, ndabye obwereere bwo. Kaakati abo bonna be yabuuza ne bamutegeeza nga bwe baali balabye obwereere bwe. Kabaka Nakibinge yalagira basime ekinnya wansi w'omuti guno gwe mbalaga. Kuno kunoonyereza kwange, togenda kukisanga Mmengo kuba singa Mmengo yebadde ekimanyi guno omuti yandibadde yakola ki? Yandibadde yagufuula dda ekyobulambuzi. Ekinnya baakisima wansi w'omuti ogwo gw'olengera, omuti ogwo gw'olengera we baasima ekinnya, abo bonna be yabuuza ne bakkaanya nga bwe baali balabye obwereere bwe era baabaziika awo. Wano gw'olowooza ssenga kyali kya bulambuzi, naye nze ŋŋenda ne ŋŋamba oba waliwo ekkobaane ebintu bino bifiire ddala, naye kale nze kasita mbibalaze, abanaaba beetaaga omuti guno gye guli yonna Ojja kunnoonyaako kasalaba 256 751 47 69. Naawe anadduukirira pulogulaamu eno ey'ekyokuyiga ky'olunaku ojja kuyita ku nnamba eyo ey'essimu era ereeta mannya Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere oba kasalaba 256 751 47 69. Bannange tujja kuddamu nate emboozi egwa amakerenda anti yaffe teyagwa makerenda. nga n'obugenyi bwali bwa kibanduko.